Omulabi waffe tukwaniriza programu yaffe eno eya Health and Lifestyle ku Soul TV. Susan Makula gemanya gange ng'olunaku olwaleero tugenda kukwatako line eya lifestyle. This time tugenzeeko mu nutrition. Abantu abasinga tetufayo ku bye tulya, abamu tufa ku bungi bwa mmere, temupadde emmere nga ntono. Ekibuzo nga kiri nti byolidde bigenda kugasa bitya, biri mu mugaso ki, bitwagala okuba nga tunya naye nga tuzze emabega twogera ku mbeera z'abaami. Abaami twalaba nti abasawo abamu abasinze bavuddeo nga bagamba lifestyle z'abaami zibayitedde okuba nga bafuna endwadde ezimu oba okukosebwa mu ngeri endala era nga ekusingira ddala ku nutrition bye balya. Ebimu abakyala ffe tubifumba abakyala ewaka, ebirala babigula eyo oba ku mulimu gye bali oba ku kkubo n'alya buli kasitalya nakutta, naye ng'ekibuzo kiri nti olya kubeerawo oba kukkuta just nga kyekiriwo. Olunaku lwaleero tugenzeewo tusinkaneko omusawo Florence, nutritionist, agenda tuwulira bimukwatako wa gy'akolera tusobole okuyiga ki kye tulina okulya, ki kye tulina kulya, biki nutrition yo kyo kitegeeza ki, is it expensive okulya obulungi oba okulya obuki ekiri expensive. Tukwaniriza nnyo ku Soul TV. Oluganda mujja tusonyiwamu, ebimu tujja birekanga webiri. So tubateesa bwosooka webuuze ku bantu ba Soul TV n'amannya go ne wawe tukusanze. Yes, thank you. Bampita Florence Tushemerirwe, nkolera Makerere University School of Public Health, nga nkola mu department ya Community Health and Behavioral Sciences. Omwo mwe muli akawaya ka nutrition, public health nutrition. Yes. Okay, bw'oyogera nutrition oba otegeeza ki? Kubanga omuntu waliwo abantu aliyo ng'ayinza owulira ng'ekigambo ekipya, kitegeeza ki bw'oba okibreakinze down? Nutrition kitegeeza mu bufunze, kitegeeza omuntu engeri gy'alina okulyamu n'engeri omubiri gye gukozesaamu emmere gy'alya okufuna amaanyi n'okukuuma omubiri gwo nga mulamu. Okay. Kati bwe tutunulira abantu bonna nga tetunagendako twagadde tunulireko ku basajja naye bonna kuva ku mwana, abakyala, baami oba omuntu aliko obulemu bonna general omuntu kiki kyalina okulya? Omuntu bw'aba nga omuntu yenna alina okulya obulungi. Okulya obulungi kitegeeza ki? Okulya obulungi kitegeeza nti ogenda kulya emmere mu bika by'emmere byonna olyeyo kitono kitono kitono, olabe nti nno olya ekimala naye ate tojjuza sowaani yonna neebeera neekubako. Ntegeeza bwe tulina okulya emmere ewa amaanyi, nga lumonde, ng'amatooke, nga muwogo, ng'obummonde, ng'omuceere, kale emmere egwamu ebyo ebika, amayuuni, tulina nnyingi emmere eyo. Tulina okulya ku mmere ezimba emmere yeewa amaanyi mu luzungu awo tulinamuko n'abo energy giving food oba carbohydrates. Okay. Yes. Ne tulya ku mmere nga protein oba body building food ezimba omubiri. Emmere ezimba omubiri eyo tulinamu muli ennyama, omuli n'enva endala zetulima. Mu nnyama omwo tulinamu ennyama emyufu, red meat ne white meat. Okay. Ennyama eri white yesinga obulungi. Omwo mwe muli enkoko, embaata, mwe muli ebyennyanja byonna ebika by'ebyennyanja byonna biri omwo, ebika by'enkoko byonna biri omwo. Okay. Kati mu red meat mwe muli ente, embuzi, mwe muli pork, mwe muli byonna ekisolo kyonna kyonna kino eky'amaanyi, mwe muli ezo game meat abantu ze balya ng'agenzeko mu national park ne baba game meat, oba mulimu ne restaurants muno ezifumba game meat. Yeyo emmere ennyama ya red meat. Eyo nnyama ezimba omubiri. Naye ate waliwo enva zaffe zino zetufumba zetulima, kawo, ebinyeebwa, ebijanjalo, type y'ebijanjalo yonna yonna, type ya kawo yonna yonna, type ya soya byonna ebyo mu bika ebyo. Ezo enva nazo zizimba omubiri ate enva nnungi nnyo. Okuzimba omubiri oba otegeeza ki? Kale kankugereze muscles nga bonula nti omwana ayagala kukola ku muscles. Kati ng'omwana bw'aba akula, omwana bw'aba akula ffe tukinterpretinga nti n'omwana alina okuteekako obuzito. Kwe okuteekako obuzito ku mwana. Naye ku mwami
omanyi abaami kati bo babeera n'amaanyi okusinga abakyala. Omwami ye okubeera nga azimbye omubiri abeera ne maso, omanyi bamanyi okulifitinga. Kati ezo mu maso z'abeera azimba zeetaaga emmere eno ekola ki? Ezimba omubiri. Naye ate yeetaaga n'amaanyi kubanga oba tolina amaanyi tojja kusobola kusitula buzito obwo. Tosobola kukola mirimu gyonna. Ne bw'oloola ennyama nga yenkanawa weetaaga emmere ewaki? Amaanyi. Osobole okukola ki? Okukola obuzito obwo. Then tulina okulya ku mmere kati ezo byakabiri. Ezo bibiri. Tulina okulya ku mmere ez'enva endiirwa. Enva endiirwa ezo n'ebibala eyo emmere bwetyo eziiza endwadde. Yeyo emmere eziiza endwadde. Ate abamu tulinda basawo gitulagirira naye nga omuntu gwe tusanga alya doodo tulaba mwavu. Omuntu alya nakati, alya katunkuma, alya ebintu sukuma wiki tulaba embeera ya ssente eba teri bulungi. Kaakati bannange nsaba tukyusemu ekyo. Emmere gye tujooga n'osanga abakyala babeera n'amenvu bagatambuza, abaana batambuza oba n'ogenda mu kakyala amenvu mangi nnyo. Entula nnyingi, doodo mungi, sukuma wiki mungi, spinach mungi, doodo kale kaŋŋambe doodo. N'ewaka olinawo doodo naye gwe n'osukka ku doodo oyo n'ogenda onoonya pook nga gwe oyagala pook buli lunaku ng'ate omulidde totaddeeko ki? Nva ndiirwa. Munnange omwo mwe tujja obuzibu. Kaakati katugambe kale engeri gye tufokasinga ku baami. Omwo abaami bo ate bali ku risiki nneneko okusinga abakyala kwezi endwadde zino ezireetebwa emmere gye tulya. Era research bagikoze eraga nti nno abaami bwe balya emmere erimu amasavusavu mangi, banyamba oba enva nsiike, emmere ensiike, n'oli omuceere nga musiike, n'oteekako omuceere ogwo gutali musiike, n'oteekako ennyama nga nsiike. Bw'aba ataddeko greens aba musiike. Greens musiike, nyama nsiike, mmere nsiike, chapati otaddeko musiike. Ewaka waliwo ekidomola kya butto. Ekitali kisiike ly'ettooke. Naye n'okwata emmere eyo n'ogirya bw'otyo. Kwegamba abaami kyazuulibwa nti nno emmere eyo erimu amasavusavu ebateeka ku risiki. Risiki osimanyi bwe bakyeta mu Uganda. Kabakabaate. Akanene nnyo okusinga akabakyala. Kati katugambe endwadde y'omutima. Omwami alina times 2. Risiki eri times 2 ku mukyala. Ku mukyala. Kati waliwo cancer, prostate cancer. Abaami bo balina risk times 2 compared to mukyala. Omukyala atabeera ne prostate cancer abeera afuna uterine cancer. Naye oba breast cancer. Kati abaami balina risk eyo, abaami balina risk times 2 eya lung cancer. Cancer ow'amawuggwe compared ku mukyala. Omwami alina risk times 1.5 omu kitundu ku colorectal cancer. Colorectal cancer ekyende ekinene nekifuna cancer. Omwami alina muki akubisaamu emirundi 2. Kale ndowooza endwadde kanjira nzireka awo baddokita balizinnyonnyola. Naye nga zino emmere eno gye tukola ki gye tunyooma, zino enva endiirwa n'ebibala. Oluusi ogenda n'osanga omuntu n'omubuuza ssebo wakoma ddi okulya ku kibala nti ebibala by'abaana. Nze mbigula naye abaana be babirya. Kati n'obuuza kati ate gwe akola essente. Gwe taata alabirira abaana ate gwe teweerabiridde. Kati gwe nga lwaki tolya ku kibala? Emmere eyo. Ebika bye tulina. Ne tuteekako n'okunywa amazzi. N'amazzi gabalira ku nutrition? Yes, amazzi gabeera ku nutrition. Omuntu yenna ennyonta nti abasinga bwetuluma tufunayo kasooda. Amazzi ago nja kutinnyonnyolako. Kaakati amazzi gagendera ku mmere. Bw'ona okulya obulungi olwo amazzi mu lunaku tunywa amazzi nga genkana lita 2 oba giraasi 8 olunaku. Giraasi ezo bw'ozikwata n'ozipima zino giraasi ziri medium. Mu kakopo ka mineral water mu kacupa ka mineral water aka 500 mils lwenzi oli oyo ojjamu giraasi meka? 2 akatono. Naye neno ojja kujjamu 4 lita. Bw'ebeera lita 1 n'ekitundu ojja kujjamu giraasi 6. Naye era olina okwongerezaako akatono n'oweza ki? 8.
omukyala n'omwami naye oluusi amazzi ago kale tetuganywa bulinga mazzi just naye osobola ogajja mu bushera waliwo abanywa obushera waliwo abanywa caayi waliwo abanywa juice ng'oyo naye kasita obeera ng'obigasegase n'oweza amazzi go naye ate saagala abantu bagende akwate kamirota akatono kamu kati wali ajjuzeewo juice oli agambe ebiweze kwenkya agambe kati mpezezza ki lita 2 ez'amazzi nedda bannange tulina okunywa amazzi gatuyamba nnyo okumenyamenya emmere eno gyenjogeddeko gye tulya ne gatuyamba nnyo n'okulaba nti nno omusaayi gwaffe gumala mu mubiri blood volume emala mu mubiri ne gatuyamba okutuyonja olususu okuyonja olususu gwena n'osanga omukyala oba omwami kale nabeera nga alina embalabe naye ate n'omuza ssebo wakoma ddi okunywa ku mazzi nti aze siba mazzi nywa soda oba nywa bia twetaaga amazzi ago tulongoosa munda galongoosa munda then ne tulaba kungulu nga tunyirira omuntu olina okukolera munda ne bakiraba wabweru. Wow. Kati bw'otunuya engeri gy'oyogeddemu tubadde wano nga tunagenda ku mpewo obadde olina ky'oyogerako nti osobola okuva wano n'oyingira effumbiro ly'omuntu n'omuyigiriza engeri ne mugenda sina kuyingira effumbiro ne mugenda mu katale n'oshoppinga ebintu ne mubireeta ewaka n'engeri y'obbifumbamu. Kati awo njagala okubuuliza nti bwe mba ngenze mu katale kati olwedde ombulidde ebyokugula bye nnina okugula wano engeri gye mbifumbamu bisobola okwonooneka bitya? Ndese fruits, ndese matooke, ndese omuceere, kawunga, bijanjaalo, banyama. Kankugereze ku nvendiibwa. Amatooke kale tugafumba bulijjo tugasitiiminga agasinga. N'ennyama osobola ogisitiiminga oba n'ogiboyininga. Eyo enfumba ennungi. Oba n'osooka n'oleeta ennyama yo n'ogitemaatema n'ogiteekako mu seffuliya. Amazzi gali g'oleeteddemu ne gakala. Kati waliwo abaagala kale okusiikasiikako. Tulagirira abantu nti bagule ennyama enjere etali nsava naye oluusi oyinza okufuna ne bakumikisingira n'ogenda wali mu kubuca omuntu n'abimikisinga kale waba abimikisinze nga tokirabye wali mu katale ng'ogula ne bw'otuuka eka laba nti amasavu g'osobola okuba nti lino ssavu lisaleko olikole ki olisuule bali akasava buli omusigaddesigaddemu oyuze ennyama yo oteeke ku seffuliya ogikaze. Abaganda bamanyi okufumba obulungi ne bakalirira ennyama eyo neggwamu gali amazzi neggwamu neki n'amasavusavu ago ge balabako n'alyoka kuboyiringira ennyama naawe n'olya ng'owulira erimu akawoowo ate kasupu kalungi ate eyidde na bulungi. Eyo enfumba ennungi bw'oba ng'oneeziyiza ki endwadde. Naye ate waliwo oli ye n'aleeta nsava ne bw'ayisaako muliro ku katini katono oba ne mu oven walaba nti kati abamu bafumira mu oven n'ayisayo n'akazaakaza katono essavu lye n'alikola ki n'alikenenulako n'aliteeka ne mu seffuliya n'alya ki n'alya cream oyo ye nga cream yamuwoomera ku ttooke. Ekintu ekyo bannange tukyegendereze. Ekyo kireeta endwadde. Kati enfumba eyo ebessa ennyama ebiriisa biba bivuddemu? Ekiriisa mu ekiri naye ate essavu lyoleseeko lingi nnyo ddala eriteetaagisa. Kati wadde oyogera ku ziri envendiirwa nnyinza nti ozittira mu ffumbiro. Kale katugambe doodo ye mwangu. Abantu abasinga tuva mu katale kale n'osootinga envaazo tozoozeza nazooza n'osala. Bw'omala okusala n'olyoka oyoza. Omanye ekituuka waawo Susan? Waliwo ennasalako enva ngenda ozooza nga amazzi ga green. Amazzi ago aga green g'ofunamu kitegeeza ekiriisa okikoze eki okyozezza. Green avaamu kyekiriisa? Okyozezzaamu. Kati wano osigazzaawo fiber oba roughage. Naye nga vitamin ozikoze eki ozozezzaamu. Kati kyogamba green oyo ow'ebyo ezo envendiirwa tumwetaaga nnyo. Mulimu vitamin A. Mwe tujja amaaso gaffe mwe gakola ki mwe tujja ekiriisa kya vitamin A. Ekiriisa ekyo kirina emigaso mingi nnyo. Kituyamba ku maaso naye ate n'ekirala kiziyiza endwadde.
okusingira ddala mu baana kale ffenna naye nga mu baana omwana bw'omugje wansi ng'omuliisa greens ezo omuziize omuyamba okuziiza endwadde kati mbadde nkyakubuulira bw'oba ovudde mu katale jangu ne green zo zisootinge bulungi zooze nga tonnazisala zitukule kisinziira ettaka eririko ekka eririko oluusi ettaka teririko nnyo oluusi liriko lingi nnyo kati gwena kuzooza bulungi nnyo n'olaba nti mu ssefuliya temukyasigadde mazzi galimu ki ttaka olina okukwatayo eri wansi mu mazzi n'owulira oba ettaka likyaliko oba terikyaliko n'okwata bulungi akambeko n'osala greens zo n'ozifumba enfumba ennungi eya greens ye steaming omanyi ffe nze nakula ndaba bajjajja bange nga bakwata enva baziteekako oluvannyuma ffe twalabanga nti bamala onyiga emmere then bakwata enva ezo ne baziteeka ku ndagala okuwaggulu kyentegeeza ekyo naye twalowooza nga yijjajja atwisize enva ezitayidde naye munnange zajjanga ate enva ezo nga zirina ekirisa kyazo nga mwekiri kati ate wano zisiika nentekamu kabutto akatungulu nensuulamu enva ezo zonna kaakati osobola okubiteekamu omulundi gumu naye nga tosiise waliwo kyetuyita okufumbisa oil oba okusiikisa oil byawukana okufumbisa n'okusiikisa kaakati bwe mba njagala kusiika buto nja mukwata mu ssefuliya abasinga ne tumukwata ne tumusa mu ssefuliya ne tumufumba n'asooka asiriira neyeesera n'essefuliya gyabanga ekyuse wali kala kazemu brown oyo oyo alimu obwo obuntu bwa brown oyo kati obeera omwonoonye ng'ogenda kulya butwa ogenda kulya otugobye ku bintu muve ku bintu ebyo oba oyagadde okulya ka oil nja kubagulira ka oil akalungi naye oba oyagadde okukalya tokasiriiza beerawo oba oyagala kusiika kayiseeko kabugume ogusulemu akatunguluko n'ebyoyagala okuteekamu byonna naye ng'ate tugenda kukola ki tomwokya bw'oba omwokezza ekiriisa ekisooka okyonoonye ate ekyokubiri obufudde ng'obutwa waliwo kyetuyita free radicals mu nutrition kati bw'ofumba oil n'aba black n'oteekamu envaazo mu nva ezo mugezemu obuntu bwe bayita free radicals obwo obuntu obwa free radicals bw'olya ne kakwata wali ku kyende eri bw'osanga ng'olinayo ebbwa ne katandika okulya ki ebbwa ne katandika okukwatira okwo ne katandika okulya intestine yo n'ogenda okusanga omuntu olubuto lunuma nti ate wafunye alsa oba wafunye biki abamu bajjamu ne kansa omwo kyovala nga emmere ensiikesiika eyo si nnungi yeetaaga okukendeeza oyogedde buto yo okukyuka kala waliwo olwogenda nosanga omuntu asiika empuuta nga buto yava mu kala eri clear nafuuka black nosanga kwe basiikira chapati nga kala ya black abasiika sumbuusa nga buto yafuuka dda brown ne chips yes ne chips mu butale ku luguudo kyogamba oyo buto aba afuuse mubi oyo buto abeera afuuse mubi era twagala nnyo school of public twagala nnyo tufune ebbanga tugende tuyigirize abantu abo tusobola okukola n'ebigombe ebirala waliwo ebikola ne mu food safety associates bali eri kulambiro tusobola okupatinalinga nabo netugenda netuyigiriza abantu abasiika paani abeera wa black buto waabwe nga bwokitegedde buto oyo abeera yonoonese kyovala nga ffe mu nutrition tugamba kale emmere bwetyo mmere era abaana bolina obayigiriza nti eyo mmere naye tetugirya buli lunaku kwegamba bw'oba oyagadde abaana balye ku mmere bwetyo osobola ogifumbira ewaka n'obalaga bulungi nnyo nti bw'oba okosezza butto tomuganya kukola kikusiiriira omulabe waffe omulungi ndowooza owulidde abantu abasinga abavubuka ennaku zino ewaka okufumba oyinza okuba oli myaka egitayagala kufumba naye ate byolya ku kkubo kitegedde olwaliro nti ate buto ewa black gwosanga basiikisizza aba akaddiye aba afuuse butwa mu mubiri ennaku zo twebuuza endwadde ezimu gye ziva ulcer zengedde kansa naye nga tugenda yiga ebintu bijja olunaku olwaleero katugenda okukatona mukuwumulako tukomawo tukyayina mukyala Florence nga tunnyonnyola ku byendya is it quantity or quality kyoli olunaku olwaleero
tukomyewo ku Soul TV koli Health and Lifestyle. Susan Makula gemanya gange ng'olunaku olwaleero nange teweerabira nti Soul TV buli lwa mukaaga ku ssaawa 4 ez'ekiro kwe tukutuusaako programu eno naye ng'ate naffe naye gwola wano tuli mu kubanga tuyiga buli nnaku oyigayo ekipya basawo bajja nange abamu bagamba kati ndowooza gwe oli mukugu nange njiga I keep planning kati olwaleero nina byenjize emmere y'oku kkubo badde sigyagala nnyo kati nyongedde okubanga ebintu ebyo basikisa buto bulijjo neebuuza lwaki buto bwabwe always abeera wa black kati twagala tudde mu baami specifically waliyo plan nga yo nutrition plan y'abaami nti emwami bwenzire ewaka kubanga ogambye osobola okujja ewaka n'oyigiriza omuntu okufumba osobola okuba kati ng'emmere eno yo ya mwami ng'omukyala talina girya eno y'abaana talina girya nutrition y'abaami eyimirira etya? Nutrition y'abaami kale ng'abakyalira oba n'omuntu omulala yenna erina kuba very very healthy. Naye kati kanondemu omwami nga bwe nayogeddeko edda omwami talina kulya mmere ensiikesiike eyo erina amasavu amangi kubanga ye emuteeka ku risk emuteeka ku kabaate akawaggulu nnyo okusingako abantu abalala okusinga k'abaana okusinga k'abakyala kaakati ngenda kwogerako omwami nga bw'alina okulya abaami abatuuliza oba batutunuulidde omwami naye alina okulya balanced diet. Balanced diet kyeki? Kwe kulya emmere eri gye nagambye naye n'ogirira mu ki mu portions entuufu. Portions zitya kubanga abaami baffe so Flores kyolina okujjukiriza nti no mu Africa mu Uganda abaami baffe bakuzibwa babawa essowaani ennene bikopo binene so essowaani erina okuba nga ejjudde kati bu portion buno batomuzizza ku mwana muto wa myaka 10 nedda bambi kaakati kyentegeeza kikino omwami n'omukyala tebalya kyenkana kubanga omwami azimba maso azimba omubiri omukyala yateekako butesi ka weight nasigala ng'alyawo ali small naye omwami ono asitula obuzito obw'omwami alina okumakinga sure alina okulaba nti nno muscles ze tezikola ki tezibeera weak abaami balya emmere etusingako ku bungi naye ate n'oba balya emmere ennyingi tekitegeeza nti nalya emmere ennyingi ennyo eyitiridde kiro ya kawunga nedda tekitegeeza nti alya emmere eyitiridde naye ajja kulya katugambe ku sowaani ajja kulya kimu kyakusatu nga mmere ewa amaanyi. Omwami bw'aba ayagala nnyo okulya akawunga gwe muteereko akawunga kimu kyakusatu muteereko akawunga ke muteereko enva endiirwa muteereko ennyama ye. Jjukira nti twagambye tulya nnyama njere naye kiba kyabulabe nnyo n'okwata ennyama ey'ente ate n'omuteerako ey'enkoko kwegamba byonna obifumbye katugambe byonna obifumbye nga bwe tufumba oluusi ku Christmas abantu tugenda ne tufumba ne twemalayo olina ebyennyanja olina enkoko olina embuzi nga njokyeko kanzireko ne mu nsi yammwe the corporate world lunch time you go for buffets weekend muli mu buffet ewaka ndooza evening olyayo ku kimu nti bakwadde nyama yokko oba nkoko yokka bw'osanga buffet abantu mu corporate world kubaako byonna nosanga oli plate ataddeko enkoko ataddeko kapisiko ekyennyanja ataddeko ebijanjalo ataddeko kakawo ataddeko ennyama byonna ebyo kaakati munnaye kale katwogere corporate world eri mu Christmas tuze ne wammwe kati ku buffet amakulu ga buffet tekitegeeza nti no buli sefuliya gye baatadde awo oba buli dish gye baatadde awo ogende ng'ofunamu ekifi amakulu ga buffet kitegeeza nti tulina variety naye gwe londako kyolya bw'oba tolya nnyama waliwo enkoko bw'oba tolya nnyama bena bati babitereddewo omuntu no okay naye abantu ffenna abasinga tetukimanyi naye olwaleero mwabalaba Salt TV bantu baffe abala Salt TV temukola nsobi eyo funako ennyama emu ekika kimu ekyennyama oba olonzemu kulya nkoko lya nkokoyo ennyama gireke fish gireke naye oli wa ddembe okufuna oba okuteekako ekinyeebwa oba okuteekako ekijanjalo oba kawo oli wa ddembe okukola ekyo kubanga enva ziri ezo endala ezimba omubiri bwe zityo nazo tusobola zirya nga vegetable tusobola zirya nga enva endiirwa naye ate
sigamba nti no kati ofunye wano ennyama eya beef oba ennyama ey'ente ate nti kati wali ogenda kuteekako kinyeebwa nti ekinyeebwa yenva endiirwa nedda. Ekinyeebwa kirungi nnyo, kirina nenakyo oil wakyo, oil oyo mulungi nnyo nnyo ku basajja, naye tekitegeeza nti no toteekako nva ndiirwa oba toteekako cabbage oba toteekako ntula, olina okuteekako n'entula. Kakati nodda eri ku emmere ey'amaanyi, twagambe katugambe yayagala posho, n'oteekako posho wo ng'awerako kimu kyakusatu ku sowaani, n'omala n'ogenda n'otuula n'olya emmere yo bulungi. Jjukira nti nno lanchi tulyanga king, naye breakfast tulyanga farmer alya buli kintu kyonna kyayagala. Ku farm kuliko buli kintu, kuliko eggi, kuliko enkoko, kuliko embuzi, kuliko buli kintu kyonna kyayagala. Kwegamba juice, fruit, byonna kyenjagala kyendya ku makya. Naye ku lanchi wano nkwegayiridde kendeezaamu ku byolya. Oluusi kale aba corporate akeera n'alya akatogo. Abantu baagala nnyo akatogo k'ennyama, nze njagala akatogo ka binyeebwa. N'akebyenda nti bye bali eno mu bijanjalo byenda nnyama. Ogenda n'okusanga oli ng'alidde akatogo naye ataddeko ne Rolex. Bwekiri kiba kyabulabe. Akatogo nateekako chapati, nateekako sumbusa, nateekako omugaati. Nga tekulina greens ku makya abatuwa tutini bwe tuti gye tugula. Bw'oba ng'okaleka, nze nkyaddeko mu nsi ezisinga mu region zaffe muno. Mu Buganda basaavinga ka green bwe kati. Kaba katono era. Kabaale bajja kuwa bweziti greens. Bo bamanyi n'oziteeka ku side plate. Kubanga omanyi Kabaale balima nnyo greens. Mu Northern Uganda bajja kuwa eziwerako mu greens. Bo in fact bo basukka nawo. Akwata eggobe lye n'aliteekamu odi kyekinyama mulimu n'entungo. Osobola okulya ne weeruma n'okweruma. Naye ebyo ebintu biri very healthy. Omwami bw'oba olidde odiwo oba gobe mu kinyeebwa, gobe mu kinyeebwa n'entungo, tofaanana ng'ono akedde n'alya akatogo ka byenda. Ono abeera amusingako ku ki, asobola okuzimba omubiri, yeeziyiza endwadde, ate n'amaanyi abeera mangi nnyo n'okugenda kuzitula obuzito bwe n'agenda n'akola emirimu gye. Ky'obalaba ng'abantu abasinga abava eyo waggulu mu north bali small and they look very nice. Era mbadde ngenda kugamba ka research kange akatindike nali nkozeeko. Regions ng'ojja ssangamu endwadde nga sukali, pressure nga ziri waggulu, naye bw'ogenda ate mu north ezo endwadde ntinimba oba cancer gy'owulya cases ntono, sukaali, pressure, kati Central and Western Uganda ziri waggulu. Nutrition. Omuntu w'omu Northern Uganda ye ku breakfast asobola okulya kasooli we. N'ateekako ekikopo kye eky'amata oba kyayi omukalu, naye bw'agenda okulima amaanyi ne gamuggwamu, atuula wali n'asooka alya ekibala kye oba ebikajjo ono basanga bye baliko. Neyeeyongera okulima, kati amaanyi gonna g'ataddemu ku makya agakozesezza, ne bw'atudde n'alya break n'amaanyi g'ataddemu akoze eki, agakozesezza. Abamu balunda nte n'abeera nga adduka ku nte, adduka ku mbuzi, kati tagenda kubeera nga ggwe ng'omwami ow'omu Kampala eyakedde n'asooka alya essowaani y'akatogo k'ebyenda n'ekikopo ky'amata. Kitera kubiwa bamaama abazadde, naye ye abituddeko abiridde. Ataddeko ekikopo ky'amata oba ekikopo ky'obushera oba obuugi obwakasooli, nabwo bulimu amata, nga bulimu n'amata, nga mulimu n'ebijiko bya sukaali 5. N'atuula ku kompyuta. Avuze emmotoka kuva waka n'ayingira ofiisi n'alya akatogo n'atuula ku kompyuta. Akatogo bakamusansisa ku desiki ye ku kompyuta wano w'akolera. Nakkuta n'adda ku kompyuta n'atuula. Bagenda okuva omwaka gwonna gugenda okuggwako ng'alya bw'ati ng'olubuto olukoma eri. Kaakati bassebo, olubuto okubeera n'olubuto bwe ruti kyabulabe nnyo eri mmwe. Kubanga kitegeeza nti eri munda mu lubuto ebyenda, omutima, amawuggwe, liver ekibumba, n'ebirala byonna internal organs ziriko fat yenna yeetoolodde. Ogenda okusanga omwami afuna high blood pressure, amasava ago gamugenda mu misiwa
kati omutima gukola kigukuba nnyo kubanga gwagala kutambuza omusaayi ogwo ng'omusaayi ogwo gulina okugenda ne gufuna oxygen ne gudda mu bwongo ogenda okusanga omwami takyasobola kulinnya madaala omwami takyagenda nakudduka takyasamba nakapiira ne banne after work emmotoka ogenda owulira waliwo gwe nasanga ng'agamba tayagala mmotoka mpanvu zimutawanya okulinnya ayagala zino entono ziri wansi bassebo tukendeezeemu kakati bw'oba olidde ebintu ebingi ennyo ku breakfast ate waliwo ne ku break time ne babaleetera chapati oba amandaazi oba sumbusa kale ng'ate ne bewalidde ku makya tebinaba kukola amaanyi okyalina kubanga tolina kyogakozeseza kuze otudde naye kokuba ne bw'obeera ng'okola kompyuta obwongo bwetaaga amaanyi naye kiba kirungi nnyo n'ofunamu zi break n'otambatambulamu n'okola ki n'odda ku kompyuta kati bw'oba olaba nti tolina njala ssaawa 4 kitundu zituze naye enjala terina kukwata tolina kunywa kyayi wa mu ofiisi funa eccupa ye y'amazzi ogiteekaawo oginywe onoogenda okutuuka ku langi bw'olinawo ka space ak'okuteekako bufe eyo naye jjukira ku bufe twagambye erya ekika kimu ekyennyama kiri bakutereddewo just kulondako si kulya buli kimu si buli ekiri awo nti kikyo nga bw'otegedde ate najja kulonda ebika by'ennyama 3 alonda ebika by'emmere ew'amaanyi 5 nga plate takyalina wateeka nakagule kyobanga bateekako bwe kati kubanga talina space wabiteeka ate agenda wali ku dessert ajjawo cake yabamu ice cream restaurant ezimu ziwa ne yogurt ku lunch time kakati munnange ojja kwesanga mu matigga kale katugambe olidde bulungi nga bwe tugambye naye mu makkati ga breakfast ne lunch olina okulyayo ka break abaami balina okulya obuntu ng'ebinyeebwa ebisiike ebibisi ebisiike bino ebiri roasted naye nga tebiri mu butto busoya obusoolisoli bwe butyo oba obayagadde ng'ofunye kasooli omwokye mulye oba ng'olina gonja wamugje waka bamukwokereza mulye naye todda kulya mugonja ono wa butto todda mu kulya crisps ali mu restaurant bamusuula mu butto todda mu kulya ebintu bwe bityo bw'olaba nga bikuyitiriddeko gwe gamba omukyalo oyo asavinga kyayi ku office akuwa omuyembe oba akuwa eryenvu lyo limu bwe liti erya bogoya likusindika essaawa nnamba nga tofunye enjala n'otuuka ku lanchi n'olya lanchi obulungi n'onywa amazzi go ne after lunch nga tonaba gendaka awo tubeerawo ne break abamu naye njagala mukimanyiira abaami lyayo akantu nga tonaba gendaka oba onywedde ekikopo kya caayi oba onywedde mazzi nga tonava mu ofiisi naye oluusi abamu baba baagala nti bw'anaatuuka eka lwaba akola ki lwabanywa caayi we oba anywedde naye ng'osobola okunywa amazzi nga tonatuuka eka sikuganye gende oka olina okunywa caayi ewaka genda onywe caayi wo naye ate todda mu kuteekako migaati bagitaliyo ka blue band bagisiise n'ogisiikako kali awo akagaati nedda ssebo funa obunyeebwa gamba mukyalawo abeerenga n'omukebe gw'ebinyeebwa wali n'entungo ne pumpkin seeds mbadde nsaba Florence osooka onnyonnyola abaami kubanga abakyala abamu babikola nabyo omwami wamwe nagamba sibyetaaga naye ate sibyetaaga ebinyeebwa obusigo bw'ensujju sibwetaaga ate bulina migaso ki nti abeere kati ng'abirya kubanga at least kivuddewo gwo omusawo kakati sigenda kukubiisaayo obintu ebyo biyamba in sperm production mulimu abaami nga strugglinga they don't produce viable sperm kakati ebintu ebyo biyamba nnyo okumuyamba okufuna amaanyi ago n'abeera nga afuna viable sperms ne green vegetables birungi nnyo ntula ebyo byonna katunkuma bassebo mumpulidde mundaba mumpulidde katunkuma mumuliire ddala katugambe wakozeeko ensobi ku makyawo oba lunch time n'olya ebintu bingi nnyo ebintu bino bijja kukuyambira okumenyamenya emmere eyo ereme kukola ki kuziyiza yo sperm production ate ebinyeebwa nga biri mu fomu yanva nabyo biyamba nabo biryoka embaami naye nga ebiri roasted bye bisinga omulabe waffe omulungi ku Soul TV Kooli tuli mu byandya eby'abaami abaami ndowooza muwulidde era ng'emabega nga tetunajjako na musawo Florence twayogerako ne Dr. Simwe n'agamba abaami ennaku zino sperm quality yaabwe eri wansi nnyo okusinziira ku byokulya bye balya kakyefu tusalawo ntugamba katulabe ate w'ebyokulya ye agamba ki
ndozo owulidde emmere ensiike abaami pork ennaku zino yali trend ate kati mugattamu omwenge katudde ku bintu ebyo pork omwenge kati situtatuuka mu pork badde nsaba njogereko omuntu yenna alina kulya sapa oba ekyeggulo wama oyogedde ku makya emisana you eat like a king ali atya king emisana alya mmere nnungi nnyo bufe naye nga alina okwebalirira kubanga era akyalina okukola emirimu gye abamu banyuka ssaawa 12 11 abalala tebanyuka bakola even throughout the night so twagala kulya mmere enakwebasa kyemali genda okubuuza waliwo emmere kyeyebasa omuntu w'omu office gyatalina kukwatako emmere eyebasa emmere eyebasa yene emmere eri refined mpozi nerabidde obbagambako nasomako ne food science and technology ye degree yange yasooka kakati emmere eyo mmere bwe tulima emmere katugambe nimye kasooli wange oba nimye omuceere gwange ngenda kugukungula waliwo akakuta ako ketujjako osobola okugjako akakuta akasooka ku kasooli ne ku rice n'olekako ku kakuta akalala naye ate osobola okukagirako ddala era kati bw'ogenda mu katale mulimu akawunga akali namba emu namba 2 namba 3 tulina kano ketuyita akabasibe keeka akalungi si keeka abatalina ssente kakati bwe tutyo bwe tulowooza abasinga abatalina ssente nayagala kali kasupa ka namba 1 kasupa ako keeko kogenda okulya n'otuuka ku kompyuta n'osooka neweebakamu eddakiika 3 naye era kisinziira nga bw'okalidde oyinza okulyako akatono naye nga bwe tugambye abamu balya emmere nnyingi kubanga alina okumaintaininga ki amaanyi ne masoze kati yajja kwaba ayagala ki ayagala maybe nga akawunga kajjudde wano oba emirundi 2 kisinziira mulimu gwakola katugambe bano abasitula obuzito mu bino oba mu emigugu basindika bigaali abo ne bwali esowaani nnamba batikula matooke manda akamenyaamenya naye omwami atudde ku kompyuta n'okwata akaswaani kakawunga ako nnamba emu n'okalya nibagatako otuceere wano ku sayidi otuceere otweru kakati otwo otuceere otweru nakano akawunga ekirisa kyekimu tolina kubirya byombi olyako ekyo kakati munange nga tugenda saving ewaka mugenda kusaving kati badde tugamba nti nno olina kuliira mu budde buli muntu yena alina kuliira mu budde buli muntu yena oba oli mwana muto oba oli mukazi oba oli musajja naye ssaawa 2 ez'ekiro zigenda okuwera ng'omaze okulya byonna bye weetaaga okulya ogenda tabula abafumbo wali abaami abanyuka essaawa 3 abanyuka essaawa 4 kitegeera oyo tumukoze tutya omwami oyo ogenda kumuwa bumpwankimpwanki akkirize naye omwami ono ogenda omuwa bumpwankimpwanki nga yavuddeyo eriya pulaani nze kale katugambe kubanga kati sapa oba ekyeggulo tulya kitono nnyo nnyo like a popa ng'omuntu omwavu kyovola nga abantu abasinga bw'osanga omuntu nga mwami naye nga amaintaininze sayizi ye ojja mubuuza ssebo ekyeggulo oli otya ntya ntize ekyeggulo nakivaako bwe mba ndidde nja kulyayo greens zange nja kulyayo saladi zange nywereko ekikopo kya caayi neebake abamu ekyeggulo kwe tubadde tuteeka bufe kakati nno mugenda kukyusamu bufe mugiteeke ku lanki oba mukolere very nice breakfast ku makya kubanga abamu baagala nnyo very nice breakfast ku makya abo abamunywera ewaka naye waliwo azuukuka n'anaaba n'agenda kubanga alina okukwata obudde ku mulimu ogenda gipakinga breakfast ye omwe briefcase ye naye nga ye mu briefcase mulimu ki breakfast ye oba omuwa ensawo ye ennungi nnyo ngiye ng'amanye ekirimu muli nga mulimu flaska bwa breakfast bino ebintu si bizibu nnyo bizibuwaddemu obizibuwaliddemu kwe kulya before ssaawa 2 ezo ssaawa sobagamba nti kale katukole 3 risaaki eraga bw'oba omaze okulya ssaawa 2 ensonga omanyi lwaki ensonga olw'eggulo okuva ssaawa 11 wabeerawo jjaamu mungi nnyo okutuuka ssaawa ng'emu oba mu kitundu kubanga abazadde baagala bagenda eka bwe babeera n'abaana abato balye nabo sapa abazadde abamanyi nti nno nina kuliira mu budde
tajja kudda mu bino byakunyumyanyuma oba kangende nsooka enywa ebbiya oba nkole ki no ajja kuva mu office bajja kugenda ne mukyala we abasinga abalala maybe omuzadde omu agenda alabe nti nemmere yafumbiddwa nga bukyali ajjula emmere bali wamu n'abaana kugamba ssaawa 2 zigenda okuwera obeere ng'omaze okukola ki okulya omubiri gufune obudde obumenyamenya emmere eyo osobola ate okusooka okulya breakfast ennungi kumakya omulabe waffe omulungi okusingira ddala njagala kwogera n'abakyala nsawo muwulidde naye kino kati ogenda tuula ate n'omwami omunnyonnyola aleke lowooza nti watandise emputu tayagala kufumba kyaggulo sawa 4 sawa 5 za kiro omutereko program omugambe omusawo yatugambye nkwagala ng'oli mulamu nga nange ndi mulamu famire enyuma buli muntu mulamu kubanga ne ssente ez'okola no saving muba balwadde zonna zigenda health and lifestyle kwali ku program tovaawo. Soul Television, Femunyo. Soul TV kokyali Susan Makula gemanya gange tulina omukugu ku nsonga y'ebyendya olya oki olidde otya programu tunagimalira waliwo ekibuzo kyensuubira ntujja kuba ffenna tukizeemu olya kubeerawo oba obeerawo kulya sawa ne weebaka nange ekyokulya ekiro ekyo olina bw'otukozeemu kaawo nga si bulungi tuddeyo ku nsonga y'abaami emugejjo guno gubakosa bati gubakosa gutya abaami oguvudde ku mmere bye balya amasavu ago badde otugamba ku masavu waliwo endwadde gye tuyita kale bafuna endwadde ez'emitima omutima nafuna kansa nafuna kati mu kansa omwo mulimu ekika ekitera ennyo okukosa abantu bakita prostate cancer. Yes. Omusawo ajja kugamba nti olina okwekebeza regularly olabe nti nno yo prostate si ndwadde naye oluusi ekisinga okukosa abaami agenda okugenda nga endwadde takyasobola nakufuka oba omusulo gumuyitamu oluusi kisinziira kale stage gy'alimu naye agenda okumukebera ng'ebintu byayonooneka dda ekintu prostate cancer oyo tebamurivasinga kisinziira kale era kisinza ne stage gy'aliko naye bw'oba ovudde eno wansi ng'olya bulungi ng'ate weekebeza omanyi abantu abasinga tetwekebeza tulina ndwadde okwekebeza general check up. I think it was last year around June. Yes, last year June. Nange tebakikola. Fozi ngenda yo kunkebera musaayi nogenda yokebera amannyo bagali gatya n'amaaso yes. Naye kati munange omwami bw'aba takoze check ups ezo z'alina okukola agenda okwekengera ng'ate alyanga buli bye tuyogedde eri buffe n'ateekako ebintu bingi. Omusawo Florence tulina challenge n'abaami waliwo dokita gwe nayiko naye asiimwe kola ku baami agamba ekizibu ekimu kye balina abaami kwe kutya ogenda mu ddwaliro tayagala kweyambulira musawo kyekisooka abasawo bakyala wajja n'asanga nga ggwe kino kifuuka challenge then ye kasitawuliramu akantu ng'afunayo wali kakerenda ng'akamira self medication olinawo mu baami agenda okugenda mu ddwaliro nga kiri late fe abakazi bagamba batiitiiza ate ne bw'olaba kapimpo katini bwe kati ku mubiri ogenda wa musawo. Kwegamba ekintu ekyo ndowooza abaami balina okuyigirizibwa ne bamanya nti nno sirina kutya musawo oba kale bw'aba tafiringa nze nange bwe ŋŋenda katugambe oba okugulu kunnuma omusawo nga balina okusooka okunkola ne massage saagala ddala omusajja kunkolako massage nze mbeera njagala omukyala naye ekyo osobola okyogera ne bakola ki ne bakufunira dokita omwami n'akukebera bulungi naye tebalina kutya kugenda mu ddwaliro. Kakati bw'oba ovudde wansi ng'olya emmere ensiikesiike lwojja okufuna ekizibu kyaki prostate cancer naye bw'oba ovuddeyo nga olya bulungi osobola okukiziyiza.
kiyinza emmere eyinza okukosa omwana omulenzi okuva mu buvubuka kubanga kati kazibe vidiyo nga bazadde batufumbira kati omuzadde ayita mu kifo kimu someplace n'agula junk yena n'atwala milkshake n'atwala byonna ku ssomero ly'omwana bwadda mu holiday agenda mu fast foods ebintu ebiri ewaka byonna biri baked bisobola okukosa omulenzi ng'eno akuza afuuse omusajja bimukosa bimutandikira eyo gyabitandikidde bimutandikira eyo wansi gyatandikidde ng'ali emmere bwetyo emmere eri junk food oba emmere kale etali nfumbe bulungi naye emmere ensiikesiike erina amasavusavu kati abazadde tulina okukola ki tulina okubeera careful ebintu byetuwa abaana kale si mulenzi yekka naye n'abaana abawala nakyo naye kijja mumukosa kubanga ewaka obeera nawo abalenzi n'abawala tujja kukola tujja kugamba nti mu abalenzi mulye bino abawala balye bino no ojja kugula byonna bajja kuliira wamu. Tugambe nti abantu abatalina ssente bali healthier kubanga ebintu bino waliwo bw'oby associatinga ne status ku muntu financially nti kizibu osanga omuntu atalina ssente ng'ali mu bifo ebyo ebitunda emmere bwe zityo. Kale eyo research simanyi naye edda kyabeeranga bwe kityo naye ennaku zino omanyi kye bayita global market. Uganda is a global market. Mmere eri wansi wa akasozi akasingayo obutono oba obuwanvu ekabaale ojja kusangayo Coca-Cola, ojja kusangayo Rolex, ojja kusangayo gundi zaabwe basiikasiika ebintu eyo. Neero eri gy'obadde olowooza nti nno kale mu kifo ekiri ewala ennyo ekiri very remote abavubuka bali embizzi. Tugambe nti koona za Uganda ojja genda bundi bujjeeyo munda eyo nga bantu bali okulya bintu. Ojja kusangayo soda wa buli kika, ojja kusangayo chips nga bazisiika, ojja kusangayo chapati nga bazisiika, ojja kusangayo amandaazi, ojja kusangayo emigaati. Kwegamba ennaku zino abantu bonna wogenda tezikyali nti social class. Era n'ono omuvubuka ono gw'ogamba nti no talina ssente waakiri agende asena amazzi ku muliraano bamuwe ssente ezo agende agulemu embizzi. Kituufu. Kaakati nekyo ekyokugamba nti nno zino endwadde z'abantu balina ssente ennaku zino kyakyuse tugira tukizza ku bbali. Kati kikyuse bwe tuba tusomesa tulina okugendera ddala ne mu byalo ne tutuukayo kubanga eyo mu byalo eyo ate eyo wava abazadde baffe abaami bataata baffe nga balina ki prostate cancer. Ne weebuuza naye muzadde wange kale oluusi n'abamu abazadde bwe bakula nga yava emabega nga teyeekebeza nga takiziyizizza era kisobola omukwata oluusi abamu bafuna infection naye ate ne endinga up ng'afunye eki obulwadde obwo. Naye nga mu baami ekisingira ddala okubakusa omugejjo gwe kisinga okuleeta kibakosa ku prostate cancer. Ekyokubiri balwala emitima. Abaami bafuna nnyo high blood pressure okutusinga. Kakati kasita olaba ng'omwami olubuto lwe olugezze ng'eno luula gye tukozesa mu kiraasi tekyava wano kukifuba kutuuka wano ku kundi ng'eri straight kimanye nedda ku si kazibu kangu nnyo nga tekyabeera straight. Yes. Basoma balina luula empanvu kwata luula y'omwana ogijja wano mu kifuba kyo ogisa wano ku kundi ekyagenda straight oba ekolamu kano bw'eba ekolamu ako ng'olina akantu oba kayita capital D. Bw'oba olina akantu ka capital D oba nga kajja kakulaakula jjukira nti nno kapuresinga ku mutima ne ku mawuggwe. Pastor Bujinga yagambako mu njiri nti omwami awanda eddusu ne litatuuka ku ttaka waliwo ekizibu liba ligwa ku lubuto waliwo ekizibu kati obwo bulwadde tugambe omunene tokyenyumirizamu nti nafuna ku ssente ngezze kwegamba ebyo byali byadda nnyo. Ennaku zino abantu abalina ku ssente asigala ng'olubuto luli flat kubanga babize bali abakola agenda asooka akolemu dduyiro nga tannagendaka naye ate mulumba n'agenda n'akola dduyiro n'amala dduyiro n'alya embizzi ye n'ebbiya we. Kakati ssebo weeteekera ddala matigga kubanga kyojjawo kyozaawo. Ate waliwo bano ye n'agamba nti nze ngenze kubugumya kusala ku masavu n'atula mu sawuna oba mu steam bath mu gym. Ssebo nno oli mu kukola lususu toli mu kusala ku masavu
galubuto oba galubuto oba bulago wonna ekintu ekinakuyamba okusala ku masavu kwe kukola dduyiro gwe bw'oba tosobodde kukola bino ebyokudduka kuki ewaka oba mu kyalo gy'obeera oba mu tawuni w'obeera genda eka parking emmotoka yo tambula olugendo lubeerenga lwa kilomita 2 oba 3 oba 4 oba 5 tambula ennaku zino nze nina mikwano gyange abakyala tebakyavuga mamotoka agalekaka oba bw'aba yazze nayo nga yali leeti n'agireka ku ofiisi ye n'atambula nga addeeka asobole okukola ki okusala ku masavu ago kaakati n'ekirala abalala bw'obeera bw'oba omanyi ng'oyagala kukola football gye tubeera ewali ebisaawo amasomero agamba kyalina ebisaawo bya football genda ozanye football n'abavuka ku kyalo obawa amagezi agakola essente buli lwokoma okuzanya n'omuntu gweno oli mu kusala masavu naye ate oyamba n'ono omwana talina mu mentalinga omuzimba genda okole ekintu ekyo oba tambula ojja kusanga abazimba ojja kusanga abakola ki ojja kusanga abakola ki oba tambula olabe ne ku mirirwanwajo ennaku zino mu town obeera mu ki mu flat yo oba obeera mu nnyumba yo wall fence ekoma eri tolina n'abantu bw'oyogerayogerako nabo fuluma ekikomera genda otambule osale amasavu ago obeere healthy ate ofune n'emikwano olabe n'ebintu ebitagenda bulungi mu kifo kyo okikulaakulanye naye kati wano bw'onoobeera wekka olubuto olwo luyinza lukufuukira ekizibu naye wano bw'ofulumako n'okola emikwano akusanga ng'otambula ajja kukugoberera abamu nabo bajja kugamba kajja tutambule wamu tonalaba groups ezitambula wamu eyo kololo wabeera abantu ne bava ku mulimu ne batambula wamu oba ne bapakinga mamotoka gaabwe ne bagenda nga badduka akasozi akakakololo awamu ekintu kyokoledde awamu kiba kikuyamba nnyo kirimu amakulu mangi nnyo oba abalala batambula waliwo abatambulanga nga batambula northern bypass yona bagijja gyeva oba ne bagituusako mu makkati babakola exercise nungi nnyo kati omuntu omunene ennyo alina olubuto olunene sisobola kugamba nti kati gwe tandika ogende ng'odduka naye bw'ogenda osalako ojja okukola otandikira mu kutambula kola n'omusawo mu planning ebulungi tandikira mu kutambula oba tandikira mu kuswiminga kati omusawo yajja kukubuulira nti nno kati w'otuuse osobola okudduka mpolampola jogging tekitegeeza nti okudduka kulinga okwa marathon omanye eyo cancer run manya biki olaba bakkirizawo n'abatambula eyo yonna exercise waliwo abaddukira ddala waliwo abadduka ng'ajoginga n'amalayo waliwo abatambula ne bamalayo kati ye omusawo ajja kusobola okukola kyokkubuulira nti okusinziira pressure yo bweri saagala otandike otandike okudduka tandika ng'otambula oba kakati w'otuuse osobola okuswiminga genda oswiminge omale okuswiminga wembi ennaku nga 3 mu wiiki ate otambule endala 2 ate endala 2 orestinge owummulemu kubanga omubiri nagwo gwetaaga okuwummulamu obudde nno bwe buti olunaku lwaliro welabise nga bututte naye ng'ali tujja kudda obudde bwe tunaba tufunye obudde ne Musawo Florence ajja kuba tuddamu atuwulira ku nsonga z'ebyendya abaami muwulidde nti ebyolya bigenda atekosa obulamu bwo bw'ofuna endwadde nga pressure olwadde ate omutima bagambye mulwadde prostate ndwadde ne wakati mugenda kubeera basanyufu naye ate nga ne bamaama nammwe tugenda kudda ate tujja kwogerako n'abaana baffe abakyala b'embuto nabo balina ate endya gye balina okulya abakyala bayooya buli kimu. Musawo Florence mbadde nsaba ebigambo ebisembayo eri abaami baffe abalungi abasingira ddala okwagala okulya ekiro banyuka leeti kati bw'olina okukakasa nti obulamu bwabwe buli important nnyo. Abaami baffe abalungi abaagala ennyo okulya sapa oba okulya ekyeggulo n'okirya ewaka ngenda kubasaba bw'oba olidde ekyeggulo kirye nga bukyali ate kendeeza ku mmere gy'oli ekyeggulo waakiriko mukola pulaani gwe ne mukyalawo emmere muno girya ku lanch kati bw'otuuka eka n'olyayo kitono ekyeggulo ne weebaka oba oluusi bw'obanga mulimu abaami kale ava mu workshop buli lunaku abeera mu workshop oba atudde mu meetings olunaku lwonna meetings ezo babeera balya tulya bwe tubeera mu meetings ezo saagala kwejjamu abakyala tulya naffe kaakati bw'oba olaba nga wasiibye mu meetings ezo gwe munno mukubira essimu omugambe manyi maama ekyeggulo sijja kulya naye ntegekerayo dishi y'ebibala eyo dishi y'ebibala nja kujjanjirye ne kakyaya akakalu neebake
ekintu ekyo kiba kiyamba nnyo kubanga kijja mumwoza bw'abanga alidde ebintu nga bisiike kijja mumwoza mu lubuto anaagenda okukeera enkya ku makya okudda mu meeting endala ajja kulya kitono ate bayiga okwegerera abaami tuga okwegerera togenda ku bufe n'olya buli kintu kyonna buli kika kyonna ekiri wali kubanga wano ewasemba greens batera ziteeke newasembayo ojja kusanga tulina space eteekako byalibadde kuziiza endwadde. Mpozi mu ddakiika emu waliwo abantu nga emisana gyonna faith zaffe enzikiriza ez'enjawulo olina akeera ku makya talidde ekintu kyonna asiibye olweggulo bw'aba asiibuluka biki byatalina kusoosa mu lubuto osanga omuntu ng'asiibuluka n'asoosaamu soda buugi kikyaba alina okutandikirako. Kiba kirungi nnyo n'osoosaamu ekintu ekibuguma nga kacayi akakalwako oba kale abamu tebaagala na kunywa majaani gwe kukwata amazzi gagabuguma oba otaddemu kajaani oba otaddemu ki oba otaddemu nga ka lemon gwe squeezingamu oba ka orange oba ka lemon nywa amazzi gaago naye olina kumala eddakiika 15 nga tonawo kulyayo kintu kirala. Kakati amazzi ago oba kyayiwo onywedde kyayiwo kale mulimu n'abaagala okunywa kyayi ow'amata naye nga kiba kirungi n'osoosayo mazzi nga gabuguma yes ekikopo kyo kiraba nga gabuguma gasobole mu lubuto muli okutegeka olubuto kubanga emmere tugidigestinga mu temperature ng'eri woomu nga olubuto lubuguma then ozeeko ekibala kyo tosulayo busuuzi chapati nedda zaako ekibala kyo nga kiwera mazzi kibala era bw'omala okulya ekibala kyo kubanga omanye ekibala abasinga twagala nnyo okukirya nga olubuto terulimu ki mmere ntino lwe tufuna ki ekiriisa kaakati zaako ekibala kyo nga kiwera awo mpisewo eddakiika mmeka 15 agasatu olyoka olya emmere yo naye emmere yo girye mu ki bw'oba osiiba ate todda mu kulya mmere nnyingi nnyo n'okwata piraawo n'oteekako akawunga n'oteekako ettooke lumonde kwatako kimu kubanga olubuto lutoniye terunamanyira ebyo mmere nnyingi toniye ate kiba kinyo n'olya emmere ng'egonda naye nga kuliko n'enva endiibazo ne mwogo omugobye ng'osibulukuka mukwano ne lumonde ekyendo oyagala kikola kyekyo awo nno wetugenda otandikira omulundi oguddako ndooza mbaze eddakiika 15 abasiibye tuli mu biro ebyokusaana n'okusiiba osiibye olina eddakiika 15 nywa amazzi teekeka fruits kitegeeza oba osibuluka 12 ogenda kulya emmere 12 kitundu mukama abakumbe embeere bulungi.